Yes, PROJOURN media atemotobo abanupu ekiro ekikeseza olwalero basuze kutebuche Bobi Wine avudeyo nebwino kwebyo ebyagenze maso onako olwigulo mumbereyo atemwe mwabadde n'omukyala omu gwagambye amanyiddwa nga comrade Shakirah Nambozo erangono yeyita Shuky owa Bobi Wine eranga esawa zino Bobi Wine yavudde na gamanti omukyala ono yawambiddwa okuva mu makage wali e Kawempe era abasajja abamutute babadde bamukwata mundu nga bavuga emmotoka eya Toyota minivan oba giyite drone bamukimye Bobi nnyo ate moto ne bamutwala essaawa zino nga Teri Amanyi wa watuufu gye bamutute mukulu Bobi Wine yavuddeyo mu bukambo bw'ekitalo n'agamba nti ebintu nga bino ate moto bitugezaako okulwanyisa naye ate dictator aga alagira ddala nti yeerabisa tuyinza kuwamba mukyala olw'okuba takuwagira mu mbeera eyo n'akunnyonnyola n'omukulu Magala Umalu ne bacomrades abalala ate mwatu be batute eruzira paka nga mukaaga omwezi ogwa Juni naye nga ekibatwaza kuwagira nkyukakyuka ye update ate mwatu gye nkuleetedde osobola otuwa endowoozayo omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo wano ku PROJOURN media.